Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba 7 mugende maso no jegatako oliwo omwami yambuzize ekibuuzo wambuzize nti nyinza kukola ntya mukyala wange okusobola omutuusa ku ntiko wambuzize ekibuuzo ekyo nti nyinza ntya okumaza mukazi wange ekibuuzo ekyo bakimbuuza keyo wansi ekyamazima ekintu ekyasinze okusoomooza abasajja ekintu ky'okumaza omukazi ekyo nkibabuulira ekintu kibayita okumaza omukazi abasajja kyo kyabalema kwegamba kibasoomooza nnyo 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 kyenjala okusooka okubuulira gw'omwami ambuuzizza ekibuuzo ekyo gw'ayagala okumaza mukyala wo okumala kw'omukyala tebakunywera ddagala ekyo nkibabuulira n'owetubaffe abasajja tosobola kunywa ddagala nti omale aa ekyo kyo kitulimu oba oteekeddwa okumala obeera oteekeddwa okumala oba okutuuka ku ntikko gw'omusajja ky'ofuna n'omukyala oyo kyaba ateekeddwa okufuna era tateekeddwa kunywa ddagala nti amale nedda wabula obuzibu obuliwo oba okusoomoozebwa okuliwo omukyala oyo okumala gw'omwami gw'oteekeddwa oteekeddwa okulaga omukyala oyo ebyo ebigenda omuleetera okubeera ng'atuuka ku ntikko oba okumala singa onaakola ekintu ekyo omukyala oyo n'omulaga omukwano ogw'enjawulo omukyala oyo ajja kutuuka bulungi ku ntikko omukyala okumulaga omukwano tekitegeeza kubeera ng'omufumita bufumisi nga mubeeramu akatuuka mu buliri bw'emuti n'otandikirawo awo si gwe mukwano nedda omukwano olina gumulaga bulazi ebikolwa nga tonnayingira bino ebisooka omukyala Katonda yamutonda ku mubiri gwe n'ateekawo ebitundu by'okwatako omukyala oyo n'ayimirira n'afuna obwagazi obw'amaanyi buli lw'olwawo ng'omulaga ebyo ebyenjawulo kungulu ku mubiri gwe kituuka ekiseera ekyo eky'okumala ne kisembera kati ogenda okutandika okuteekamu akantu k'omutandika omukolo gwo gwennyini ng'ogiramu katono nnyo ng'omukyala akola ki ng'asammula oba ng'atuuka ku ntikko bulungi nnyo omukyala oyo asobola n'okusooka bulungi nnyo ye n'amala gwe nga tonnamala ekyo nkikubuulira gwe omwami naye omukyala okutuuka ku ekyo olina okubeera ng'omulaga ebyo ebituufu ebibeera mu mukwano kye mulina okumanya nti abakyala abasinga n'abamu n'okimanya tebakimanyi nti omukyala atuuka ku ntikko nti oba amala tebakimanyi olw'ensonga tebakifunangako abaami be balina baba balemererwa oba baalemererwa okubatuusa ku ntikko osanga omwami ng'amaze n'omukyala emyaka egiwera 10 naye nga tamumazangako olw'ensonga nti baba bakatuuka mu buliri omwami n'atandikirawo n'atasooka kuteekateeka mukyala oyo nakumulaga ebyo ebituufu by'aba agenda okumukola naye ebyo byonna ng'oyagala obituukiriza olina okubeera ng'olumirirwa kwegamba omukyala oyo ng'omulumirirwa kw'ebiseera ebisinga abasajja twefaako ffekka ky'obalaba nga bw'omala ogweri olutuuka ku ntikko gw'omusajja ng'ogweri ng'olowooza biwedde kumbe ate omukyala ono y'aba atandika butandisi kunyumirwa so buliwo ogweri noweebaka kimanye nti omukyala ono y'atobeera omulese mu kkubo y'aba atandika butandisi kunyumirwa ate gwe n'omala kati n'olwekyo kijja kuba kizibu nnyo okumaza omukyala oyo ne kyensembyayo omukyala oyo abeere mukwano gwo omukyala mufuule mukwano gwo omukyala oyo ajja kukubuulira buli kimu kuba abakyala abo boogera omubuuza buli kintu ajja kukikubuulira naye waaba ng'omukyala takubuulirangako nti nze bonneebakako bw'oti mba nnumizibwa bonneebakako bw'oti mbeera nnyumirwa bw'onkola kino mba mpulira bulungi bw'onkola kino kijja kuntuusa wano oba wali ekyamazima mbabuulira mulimu abakyala abanyumirwa ebintu ebyo ng'anyumirwa ebintu ebyo era nga w'otaamukole bulungi ng'ajja genda anoonya jjo mukola obulungi nze mbabuuliramu abasajja abakyala banyumirwa nnyo mulimu abanyumirwa ennyo ebintu ebyo era nga babyagalira ddala ng'ayagala omukola ebyo ebyenjawulo ebigenda omuleetera okunyumirwa awulire nga yenna aweddeyo n'olwekyo bakyala bammwe mubalaga omukwano omutuufu bakyala bammwe mubawa obudde mwogere nabo bababuulire byebasinga okwetaaga nga mulimu kubakola oba nga mugenda kubakola bwe kityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera obannyonnyola ku nsonga eyo WhatsApp namba yange eri 0777 8734 01
yeyo olisapu namba yange mwebali kubera ku channel ya Fate bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mkeni masono jega takombere bulungi mweraba.